Mpaka saba msai mutabari wansuwe miaka 17 za Airtel Rising Stars mu region ya Kampala zikomekerezeddwa kaongezi ka leero mu kisee wankulu kuku mu Balenzi Spartans Juventus emeze St Mary's ku golo emu ku bwereere ng'ebadde ya kyeteeba. Aba St Mary's balemeddwa penalty ekiwadde Spartans obuwanguzi. Aba Spartans bafunye akakadde kamu ate St Mary's emitwalo 5 okuva mu Airtel nga bakwasiddwa n'ekikopo. Mubawala, Uganda mataze kubya Phoenix kugono, biri kuwerere, abazanya 3 bebasunsuddwamu, okuchikira Kampala muze gwanga lyonna, ezinabere lira, omwezi ogukya, weekend ejja mpaka zino, za kubera mu district, eye Mubende. I was very impressed with the level of football from these young players. Not only was it fantastic football, it was also clean football. And I think that that's one of the things that we want to see from our youth. Nti abana abaddewo mu edition ziri 5 bonna bafulumye bayingidde leagues ez'enjawulo. Kati mu kiseera kino tufunye ebitone ddala bipya nnyo. Mu ngeri emu era ewankulu kuku, abazannyi ba Kirabu Express bajemedde bakama baabwe ne bagaana okutendekebwa nga beekwasizza nti babanja. Abazannyi balabiddwako nga batudde mu butebe nga bagamba nti babanja omusaala okuva sizoni lwe yatandika era oluvannyuma bafulumye ekisaawe ne baddayo eka. Ssentebe w'Express FC Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi yasuubiza abazannyi okumalawo embeera eno ey'obutasasulwa kyokka ekintu kye kimu kizeemu. Abana tubazeemu amaanyi bannange. Olaba omwana ng'afiira mu kisaawe ate oli ng'ali kudduka wali ate alaba mupiira guli. Mu Julayi w'omwaka guno, Express FC yateeka omukolo ogw'okusonda ssente ziyambe kirabu ng'ensimbi esoba mu bukadde 10 ze zasondebwa. Abazannyi era batiisizza obutazannya mupiira gwa Bulu FC mu azaamu Uganda Premier League ku lwokubiri singa tebasasulwa.